فما لعينيك إن قلت كشفا همتا kati munnewe alabika yagezaako kukola ki yagezaako okuwakana nti si mukwano gwe gumukozesa ebyo sikujjukira baagalwa sikujjukira baagalwa na biki na bitundu byabwe kyekinkaabya nedda ompaayiriza agezaako okwekereza akweka omukwano oba okiwulira akweka omukwano tayagala onaamanye onaamukhataba wayogera naye tayagala amanye nti ekimukaabyo ekimunyize mukwano ageza ako kwekereza namubusiri kya bamubuza namugamba ndi famali ainaika inkulta kufufa hamata kale bwe kiba nti simukwano gwe bukkaabya famali ainaika inkulta kufufa hamata kijja kityo okubeera nga amaaso go ne wogeza ako okubeera nti ogagamba famali ainaika amaaso gabiri kijja kityo okubeera nga ogagamba inkulta osalawo ogagambe ikufufa lekera okutonyeza amaziga hamata atege yongera bweyongeza okubera ati gayika famali ainaika kijja kitya oba lwaki amaaso go inkuluta owange ogagambye ikufufa mulekerawo okuleeta amaziga hamata atege yongera bweyongezi walina okubaawo ensonga enkulu n'agamba nti wamaali kalbika inkuluta stafiq yahimi era kijja kitya okubeera nti omutima gwo wamaali kalbika era kijja kitya okubeera nti omutima gwo kalbu gwe mutima wamaali kalbika omutima gwo gujja gutya okubeera nga enkuluta bwobanga okugambye istafiq beera ngaodde engulu va mu mbeeweyongera kubeera nti mwana wattu weyongera kubeera nti gubinkira mu bulwadde bwe gulimu oba mu mbeera gye gulimu wamaali kalbika inkulta stafiq yahimi kijja kitya okubeera nti omutima gwo bwobanga ogugambye nti mwana wattu sirika tebenkera weyongera bweyongezi walina okubaawo ensonga enkulu bompuliriza bulungi alqalbu omutima summiya alqalbu qalban gwatumibwa nti mutima litakallubihi olwokubeera nti gukolaki gukyukakyuka ekyo no njagala muganda wange gobere ngaokolaki ngaokitegeera gwatumibwa nti kalbu mutima olwensonga nti gukyukakyuka era mu lulimi oluwarabu bintu bingi bye batuuma amannya nga basinzidde ku sifaati z'ekintu ekyo batuuma ekintu erinnya okusinziira ku ekyo ekintu ekikolebwa yaani ku bitendo by'ekintu ekyo oba ku neeyisa yaakyo bintu bingi wonaba wegendereza amannya ag'ebintu ebyolulimi oluwarabu bakituuma erinnya okusinziira ku ki ku sifaati ku bitendo byakyo kati kalibu n'omutima gwatumibwa nti mutima litakallubihi olwensonga nti gukola ki gukyukakyuka omwana adamu leero yakeera nga akwagala newayitawo omwezi gumu nga yegwe abghadu nnaasi ilaihi gwe muntu gwakyasinza okwetamu mu nsi eno oba okitegeera okeera enkyanga olina kyoyagala newayitawo olunaku nga tokyakyagala wahakatha kukyukakyuka kw'emitima waminhu qawluhu sala llahu alaihi wasallam era omwe mwava n'ekigambo kya allah kya nabbi saa salama kyebeera nga agamba ti allahumma ya muqaliba alqulub owange gwe allah omukyusakyusa w'emitima thabbit qalbi ala diinika beera nga onywereza omutima gwange ku ddiini yo okulaga nti omutima sawa yina okukola ki guterebuka neguva ki neguva ku mulamwa ogumu oba omulala